On election day, after casting my ballot, I went home only to find my house surrounded with hundreds of soldiers. And later I learned that the same was happening to all our party offices across the country. The internet was switched off. Mainstream media was placed under strict censorship. Any radio station that dared to report on the election was immediately shut down. Radio presenters and journalists were arrested. And so in this complete blackout, General Museveni declared himself winner of the election again. Out of indigenous wisdom, it goes bakuseredde mu katale oyombesa kubo. Now you lose an election. Nzizo okusomesa amakulu agali mu kwogera kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu president waffe. Biki bye twafunyemu bwe yabadde ng'ayogera mu Geneva Summit. Oleme kubeera mujeganga Nnyombi Tembo. Nnyombi Tembo oyo namulabye. Mwamulabye video ze zikweziri nga akulaga nti Kyagulanyi Ssentamu byayogedde temuli makulu yadde tebina yadde kye bigasa era mumuwulidde. N'ebyo yabiwandiise waggulu era mu speech ye yabyogedde. Bannayuganda bamulabanga talina yadde value. Kaakati wulira bino oleme kubeera mujega nga Nnyombi Tembo. Omwaka gwali mu myaka gy'ekyenda nga ginaatera okuggwako. Eggwanga lya Yugoslavia liri mu Europe lyayina nakyemalira nga bamuyita Slobodan Milosevic. Yatyoboola nnyo eddembe ly'abannansi abaali bamuvuganya. Bangi yabatta, yabakola buli kimu kyonna. Kyagulanyi w'omu ggwanga lya Yugoslavia mu gy'ekyenda yagenda mu Geneva Convention. Ne bayanjayo ensonga zaabwe nga Kyagulanyi bwe yakoze kati. Ne balinda omwaka gwa 2000 bwe gwatuuka nga Slobodan Milosevic avudde mu bukulembeze. Bamukwata ne bamutwala mu Geneva ne bamuwozesa. Guwera omwaka gwa 2006 nga bakyamuwozesa n'afiira mu kkomera. Nnyombi Tembo funamu kyoyiga kino kati. Ndowooza kino kijja kuyamba osome. Oyo omu. Mu myaka gy'ekyenda ng'era ginatera okuggwako. Twalina president wano mu Africa ow'eggwanga lya Liberia bamuyitanga Charles Taylor. Obukulembeze bwa Taylor bwatulugunya nnyo era bwatta nnyo abantu mu ggwanga lya Liberia. Ono yagendako ne mu ggwanga era erimuliraanye erya Sierra Leone. Mu mwaka gw'2003 Charles Taylor yava mu bukulembeze. Agenda okuva mu bukulembeze nga Bakyagulanyi b'omu Liberia bagenda dda mu Geneva ne bateekayo ensonga zaabwe nti banayo omusajja ono akola bino na bino. Taylor okuva mu bukulembeze bw'ati yalowooza mbu mugezi n'addukira mangu mu ggwanga lya Nigeria. Bamunoonyayo mu Nigeria ne bamukwata ne bamutwala Charles Taylor ne bamuwozesa okuva mu mwaka gwa 2006 bwe bamukwatira. Mu mwaka gwa 2012 Charles Taylor emisango 17 gye bamuggulako 11 gyamusinga. 2012 ne bamusalira agenda kusibwa emyaka 50 ne gye buli ali mukobera Charles Taylor eyali president w'eggwanga lya Liberia mu Africa. Nnyombi Tembo kansubira nti olina peni oyiga. Tuvudde awo. Mu myaka gye2000 wano twalina eggwanga lya Ivory Coast mulimanyi lyayina president Laurent Gbagbo. Obukulembeze bwe mu myaka gye2009 mmeka okujja 2011 yatyoboola eddembe ly'abantu abaali bamuvuganya Gbagbo. Bangi battibwa naddala mu kulonda okwaliyo mu 2010. Bannansi b'omu ggwanga lya Liberia lya Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Kyagulanyi waabwe n'avaayo n'agenda naye n'ayanjayo ensonga ze. Ne basirika. 2011 Gbagbo ng'avudde mu bukulembeze. Bajja nga basinzira ku record ezataalibwayo Kyagulanyi w'omu Ivory Coast. Gbagbo ne bamunywa ne bamutwala 2011 ne bamusimba mu kaguli. Yamalayo emyaka 11 ng'ali mu kkomera ng'awoza. 2021 kooti we yamusonya ne mugamba kale ddayo gw'owonye. Myaka 10 ng'ali mu kkomera. Kati gwe Nnyombi Tembo bw'oba nti oli mujega nnyo tomanyi buvunaanizibwa tomanyi lwaki Geneva Convention yateekebwawo oba watusala oba olaga nti abantu b'e Kasanda abakugoba ku bw'MP General Museveni yakugoba ku bwa minisita bonna balaba nti oli mujega.
ekirala Nyombi Tembo bwobanga gwe akulira Communications Commission kati ofuuse bulogo ovuganya naffe otukubamu ebituli tugenda kuddamu nga buloga munnaffe ekyo kigumire kuba tosobola kuba nti gwakulira UCC ojje directly mu byobufuzi okuba mu bakulembeze baffe ebituli ng'olowooza tujja kuleka no wano tugenda kuhandolinga nga buloga munnaffe Nyombi Tembo olaba tipi eno wagambye Kyagulanyi bannayuganda tebamulaba mu value nga bwe wawandise abubi ebyo byenteeseewo mutabanyi wange namuletedde katipi kano ne mubuuza katipi kano ne Nyombi Tembo ani asinga omuvalue yaŋambye daddi eno tipi ya mugaso nnyo okusinga Nyombi Tembo mutabanyi wange wa myaka 5 kitundu agenda kweza mukaaga ali mpi wano konze kijja kitya ati anti eno tipi bweva mu Uganda ne bagaana tipi okuzikozesa mu Uganda fenna mu Uganda tukosebwa tufe endwadde z'obujama naye Nyombi Tembo bwafa family ye yokka abantu basatu bebakosebwa nagambye banaye Katonda we bali wampa abaana abagezi kati naawe bw'oba weetwala nti olina value mutabanyi wange yaŋambye tipi ene kusinga nti Uganda bwe bajja mu tipi zonna ne bagamba ziveemu oba okugamba Nyombi Tembo aveemu kiki ekikosa ensi mutabanyi wange yaŋambye tipi eno ekosa etugasa nnyo nenjiteeka wabbali Nyombi Tembo togenda kuba ku level ya Kyagulanyi there is no single day bwogenda okudda ku platform emu mwe tulina bakakasa nti Kyagulanyi yabaleka ono omusajja yabadde ayogerera mu convention erimu amawanga 196 mu nsi yonna ensi nnya zokka ze zitaliimu mulimu wano mu Africa Libya ne Eritrea n'ensi endala nzeerabidde the rest of the countries they are members yabadde ayogera n'abakulembeze ba nsi yonna European Parliament mwagira bajuzi last week ngera eri ku musajja y'omwono kati gwe Nyombi Tembo omuntu nga ensi zonna abakulembeze baabo 196 bamuyisenga guest ayogere gye bali omulaba nti kyeyakoze wa wansi nnyo talina yadde naye nga gwe Nyombi mu bwa Nyombi bwo ne kasanda aba LC1 tebakyasobola kati kukuyita nti bakuwa olukiiko yogereremu kati gwe omuntu atali ku level na yaba LC1 okuyita laba bwojerega omuntu ali ku level y'abakulembeze b'ensi yonna Parliament ya Europe ensi 27 bamala obudde boogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe LCA wamwe kasanda tetuwulirangako yadde olunaku olwo nti boogera ku Nyombi Tembo muyiga okutegeera mulina okutegeera kifuba omuntu ono nti abasinga tujja bakakasa nze zino z'ensonga ezanzijja ku radio ne TV nga mmanyi bino lisobola byogererayo ne designing nga nzije wano mbebaza abagoberezi bange like nga tambuza repost message eno abasajja bano tulina bakakasa Nyombi Tembo bw'obanga olaga nti olina amagezi genda owe mukamaawo bw'obanga okitegeeza nti Kyagulanyi byakoze tebina makulu yadde tekina kyenengeja kibinza bakosa genda ogambe mukamaawo ave mu bukulembeze olowooza General Museveni tabanyi bano abantu benva okwogerako byabatuukako gwe olowooza mu Geneva Convention tebamanyi nti eri abantu mu Uganda abatibwa mu ngeri etategeerekeka ekaseese gwe olowooza mu Geneva Convention tebamanyi nti eri abantu abasibwa mu train emukula eteeso nga 10 nga 7 ogw'omusanvu nga 10 1989 ne bafiira mu kitrain kikonteina mu Geneva Convention tebamanyi nti bannaffe mu Uganda olunaku lumu ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omwenda 2009 balemesa Kabaka ogenda Bugerere abantu abasuba mu 54 battibwa olowooza Geneva Convention eyo tebalina mawulire nti mu kulonda kuli okwayita 2020 nga 18 Novemba bannansi abasoba mu 10 battibwa mu Uganda olunaku lwe balemesa Kyagulanyi Ssentamu okwogereruuka olowooza agamawulire tebagafunanga guno omukutu Geneva Convention kankuyigirize ekola kuba kulembeze mu nsi yonna ekoma kuba presidents oba bakulembeze mu nsi yonna okutyoboola eddembe lya buntu oba okutta abantu abatalina musango crimes against humanity international humanitarian law gwe jimenye ta abantu naye ng'okamanyi kakati mbuulire ensonga emu eremeseza mukamawo mu bukulembeze bwabe ekyo si kyatya mugambe ave mu bukulembeze Kyagulanyi amaze okuteekayo ensonga nga Bakyagulanyi b'ensi ziri bwe bakikola mugambe mukamawo ave mu bukulembeze gwolowooza ki kyatya okuva mu nsi mu bukulembeze wensi nsonga ki General